ng'awonye entalo ne Saulo, ng'awonye entalo na Absalomu. Absalomu ono yali mutabani we. Tebeleza, mutabani wa Kabaka Daudi. Mutabani we yenyini yagende na kunganya bavuka bawambe tata we. Banango fundanga kono lutalo olwabalabe nga bava bweru. Naye olutalo olwabalaba abali munda amanyi woyita, amanyi sawa zewebaka, amanyi bokola kino, abo bazibu nnyo. Absalomu yayigganya kitaawe amutwaleko obwakabaka. Kale ebimu bye yali yeebaza Katonda nga yeebaza ne Katonda okumutaasa eri mutabani we Absalomu. Panaye nga tujjukira amazaalibwa manyi amatikkira ga Kabaka ag'emyaka bino, waliwo era ebyokwebaza, waliwo n'abalaba ab'omunda ababeera mu bwakabaka paka waligwa wendigwa waligyabo. Naye ssebo nga balabe ba munda babeera omwo baliira omwo mpolampola. N'olwekyo bannange, okwebaza Katonda okutuuka ku matikkira ag'emyaka no, waliwo n'okwebaza Katonda olw'abalaba ab'omunda abalwanyisa Ssaabasajja ab'omunda. Bayinza okuba munda ddala, munda mwennyini, abate baba bazibu, yamanyi n'ebikwatako. Abalaba ab'omunda baba bazibu.